Senene. Uno mwezi baguita gwa Musenene. Muli mwe chuke chigena kuvuka. Chisin Senene. Uno mwe. Soko kuleo urunja kazele tulazi. Mwezi ogwa. Ogwa ogwa kumine ogumu. Ensenene zigwa. And wazitega. Kuita mgeri nyingi. Ensenene zino tuzilya. Kyeni mukola ano ndi muzikongola. Oziggyako buli kimu ne zisigala nga ziri naked nga njereere bwe ziti. Ziwooma nnyo era buli muntu azaagala nnyo. Abamu bazeddira naye era bazirya. Kyewuunyisa kuba ziwooma. Eno y'ensenene yaffe. Oba oyagala okukongola ensenene osooka n'oggyako amagulu gano. Agasikako we bati n'agasayidi eno nago n'ogaggyako gonna nesigala ng'eri bweti nodda ku biwawaatiro nabyo n'obiggyako kuba tebabiriirako biyinza okukulakira n'obisuula ensenene yaffe nesigala ng'eri bweti weberiredi okufumbibwa n'okuliibwa ensenene. Nene? Nga chichi? Nga wende kumbi. Baba imu sokodi. Kukula blush. Konsene ne chokate tazidi. Ndatuma isabu bine eta ina cha chikolela. Musika. Musika. Oyino zibika ko. Sawe zibika. Lacho go zibika ko. Just ko. Bika. Ezala ngo si. Atate kaka. Ninakusamu koka black pepper katini. Just kongela mu test. So koka ndagi natunaka iwamu. Ano? Iwamu. Yes. Yeah, tabula tu. Ato ino kusamu ni salt. Ntademu ni umu nyo. Katunina pisa. Katumbuku kangegu mpeta. Hile tamu kakawawa karungi. Mpeta na hiyo zongira kutesti yansu. Yansu ya mbili. Mkamu. Kwako. Kwate wote tujirae bulungi. Yagala shenene. Nda ko toya mimi nda ko ndo. Aha. Ndio malo yo ngamkoma awa no. Ndani katika babu azilia tusipiri anti zote. Ati tanabala. Kulo ye. Rola o. Chichate. Mama wensene. Taga muzireko. Grace mwensene. Jamiro osuwa documentary come for the documentary. Mulia nga muwa mbelewa banna. Mama nyanya ngeze wanyana yinsi na yankoma rezo.
Never na nangu te mumali da okuanza kwa tani kumentali. Kwa. Mazoea la tuo manyo. Dino sana ni nganda. Wewe ni nabo fasi jitoni na. Sma imwa la.